Picha alina family eyo mugenzi Jennifer. Abasinga mbale tebula bako kutata wa Jennifer. Atudde wano. Tusaba tuliziganye ko naye. Abeko byatugama yo kumuwala we. Omugenzi kati. Osibyo tata ati kisibira nga. Muli mukyamu. Jeffrey. Simanyi kyakutandika kugamba. Nenga kitalenye ekyokufiira omwana. Okay. Tata bakuyita ani amannya go? Makumbi Badio. Bakuyita makumbi da? Makumbi. Daniel. Badio. Badio. Okay. Okay. Omwana ono omugenzi Jennifer abadde mwana we akumeka? Okay. Tata. Gwenga tata omwana. Kicho tasobola kwerabira ku muwala we. Namugulamu erinnya lya mama wange. Era nzijja muyita mama wange. Linnya ki lyomugulamu? Janeti. Naye Janeti. Kati mwe mulisala kumanya muli kitaweti. Naffe abakadde tumanyi yani yajja. Ya mama wange. Waliwo omugulamu linnya lya mama wo omugenzi. Era obadde ng'omuyita mama. Muyita mama wange. Ekyo. Enkolagana eno muwala we ebadde etya? Oyinza ginyonyola otya omuntu? Ebadde nnungi. Mwalao anji goita mama o Janet lwasemba ogera kona ye ogera kona ye toyogera kona ye okutoka lwafude ayogera kona ye omkama akugumye akuleke daba abazukuru bawiranga batano bawiranga batano batano abazukuru abo embeera bugenda beera obutya nabo Kina banga nkwasizza wente, wanguze akasawo k'akawunga, nga kola ki, nga balya. Nkwasa ekiro ya sukaali, nga banywa. Naye nga kaakati abadde asinga okulaba. Mwana wange oyo, maama wange oyo. Abadde asinga okuvaayo. N'okuvaayo. N'okulabirira. N'okundabirira. Nange emirimu gy'abaana, gya gavumenti nagimala. Yaggwa ne ba. Lwansibula nti akati awo sirina wankwasiza ddala ki kikaakano kekiba nti ebinasinga obunene n'abikolako kiwe badde nsaba kampuni oba erina obuyambi ennyambeko kampuni yamutwala yamutwala ennyambeko nga buyambi kyokusinga obuyambi bukasente ako akokugulira abazzukulu bange ekyokulya ekyokulya Banga makote nyumba eno yali agidabiriza era yabadde agizimba kati eyimiridde yogirawo ozaako otya era kakati kyalina kyendowooza wabadde wavaako akati kasente wuuyo yakoze eki yanvudde ku mikono sirinawo kati anaanyangama kikizimba tuba tunayo enteekateeka y'okwagala okuzimba ekijjo ekyo ekya Jennifer mbadde nsaba abantu basabe okubira omulanga abaana mikono gyaffe baliyo abaana banga bawala baliyo baana abalenzi bankubi banyambe bankole ki banyambeko tukole ekijja kyaffe ekyo nabo banaabe baana banga bagamba nti twalina munaffe bugindi bwewati ne bajja ne babagamba nti waawo wali we twakola twamuteeka kiki ekijja twakirongoosa Nangize nawaayo kasente kange we kati
Tutuwa gatula vio uwa hali. Okay. Tuenza nyetata? Na mwevali nyo mwevali edala. Kale. Esebo. Yembira josanga abantu bafiridwa wako mtu wawe. Na daraba dee mpajiru wako. Divyo chandu wako? Sebo chandu wako. Jetuli? Ama nyako guwani? Nde face mele na guwani. Face mele na guwani? Umgenzo wa domu itota? Mademu itamuana wange kubango yomuzukuru wange. Fetu asikira mama wa mama woyo. Yes, kitegeza abadde mwana wo omugenzi. Yes, omugenzi ono omwogerako okinako. Kale kye mwogerako kubanga abadde anzijanjabira omuzzukulu. Sibeera kuno naye nga buli kimu akintuusaako omwana wange andabirira. Kye kikulu kye mwogerako. Yes. Okusinga abadde ajjanjaba muzzukulu wange. Okay. Yes. Chogendo singo musu wako nera? Wanji. Ila chogendo singo musu wako? Esebo. Wango mwana wange, muzukuru wange, akatu yeta cheso vole. Mirimo java dakola, ya umu zivwa. Katingo musu wago nago vade kuchi. Kujenifa. Esebo. Mke mama. Kusaba muka mama gumye. Esebo. Mwagula musinganga kutambla. Nira nebaza nyomu chala, yani iramla. Ramla ya. Atukole deche kuchomu kasu. Kuvanga tubatete tumanyiti tunalaba ya daka gato kani. Kajenifa. Na hii mukama mwongere. Emikisa. Era yonabi atukoze mukama mwongere mwichi. Ebirala. Mami. Kale tuwe anza nyonyawe. Kale. Kati bebe mbele ili uwa no. Mwetu mwetuli. Nyongere baku nga kusonga ya feyo kuzimbe chigia. Tukwataganyize wamu. I'm going to go to the house. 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 I'm